Nga people power tuzenga tunyolerwa awamu ne bannansi ekirwadde kino okuva lwe twakitegeera nti we kiri mu ggwanga government n'eteekawo lockdown teri kutambula na ki abantu abasinga baafuna obuzibu kubanga bannansi abasinga bakola mmere ya leero zaakozeewo zaalya so kati waba tafunye kaaganya genda kukola abatajja kuba na kyakulya so bazenga batukabiriranga bagaba naye mutuyambe wewaawo naffe tetulina kinene nnyo naye ne tugamba katono ke tulinawo katulabe engeri gye tunaakakwasaganyamu ne bannaffe so tuzenga tugezaako okubatuukirira naye ate gavumenti n'ekisazaamu ekyo ne tugamba wewaawo ekisazizaamu naye tujagezaako nga tugondera amateeka agaliwo so tubadde tukozesa bodaboda ogenda mu supermarket si kuba bodaboda bakyazikiriza okubanga zitwala ebintu ne supermarket zikyali nzigule nga batwalira abantu ba mirundi esatu okusookera ddala abakadde ennyo then abantu abalina obulemu ku mibiri gyabwe then ne bannaffe famili z'abannaffe abaatuvaako Yasin Kamagobatira mu Arua, Rita Nabu Kenya, Hakim Ssekamagobatira Luwero, Dan Cheney gubaakuba amasasi ekyengera, Sweet Pepsi n'abalala bangi so tuzenga tugezaako okuwa kategorizi zino akatono ke tuyinawo naye of course tekimala tubadde nga tufuna amasimu agawerera ddala okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo Arua, Gulu, Mbarara, Fort Portal, Wawa nga batugamba bannange mutuwayambe mutuweyoko kemuyinawo so ne tugamba nti engeri feje tutasobola kutuuka buli wamu naye nga waliwo task force gye baateekawo nga erina obusobozi obutuuka mu bifo ate ffe bye tutasobola kutuukamu ne tugamba tujja bawaayoko ku bintu bye tuyinawo ku lwaffe naffe twateekawo task force yaffe neetuyambako mu ngeri eno nga ekulemberwa Flavia Carolina Bagabe ye mukyala akulira abakyala mu People Power ng'akolagana ne bakyala banene ne ttiimu endala batuyambyeko okukwasaganya ensonga eno era kaakano tujja kubanga tubategeeza engeri kitugenda kyokwasagamyamu twawandiikira task force eno ne tugitegeeza nti tulina akatono ke twagala okuwaayo wewaawo katono naye omuganda agamba akatono kazira mu liiso so nga tubasaba bajje bakime ebintu bino twabasaba bajje babikime kubanga omanyi poliisi batera tutawaanya n'aba LDU na ki so ne tugamba mwe mujje mu bikime kubanga ffe tuyinza okusanga obuzibu okubireeta naye eggulo baatutegeezezza nti twabadde clearance mubireete so mukulembeze waffe agenda kubanga ebintu bino abiflagginga off abisindika eri bannaffe aba task force nga tusuubira nti ke babifunye bo basobola otuuka ffe otasobola tuuka babeere nga basobola okugabirayoko ku bannaffe abalala weebale nnyo ssebo weebalire ddala tubaniriza abaganda baffe mwenna banamawulire bannayuganda bannaffe basebo ne bannyabo nga ekirwadde kya corona kigenda mu maaso okubonyaabonya ensi yonna tuyimirira wamu n'abantu abanyigiriziddwa abalwadde abalwaziza n'abafiiriddwa obuzibu buno obwa corona bukyanga butandika twagala okwongera okutuusa okwebaza kwaffe eri bannayuganda bonna okugoberera ebibagambwa n'ebibalagirwa abo abamanyi abakugu ku bulwadde bwa corona era tubasaba bagende maaso okufuba okuteeka okugondera amagezi gonna agabaweebwa okwewala ekirwadde kya corona kino twalabye n'okulaba mu kwenyamira okungi entulugunya bannayuganda gye bagenze maaso n'okutulugunyizibwa ebitongole birina okukuuma eddembe okusingira ddala aba local defense unit LDU poliisi n'amagye ekyo nno tukivumirira ne sekuvumirira yenna kubanga kyalabikiddwa mu bitundu bingi mamboka ga Uganda Eregu mu Kampala n'ebitundu ebyenjawulo wakati mu kusima emirimu gya gavumenti gyekoze naddala ogezaako okulemesa okusaasaana kw'obulwadde buno obwa corona tulowooza nno ffe nti gavumenti esiira esinze editeeka mu kukugira abantu okusinga okubateerawo empenda ezibayamba tetulowooza nti empenda eziyamba abantu okuyita mu mbeera enenyigiriza nazo zanditeekeddwako essiira oluvannyuma lwa okugalawo eggwanga ne bizinesi ez'enjawulo ku lwa coronavirus ebitongole bingi nnyo nnyo ebinyigiriziddwa okusinga ekyobulambuzi naye ate ne bizinesi nnene nnyingi nnyo ennene n'entono
zinyigiriziddwa. Ezono tuloza nti government yanditemye empenda eziraba nti abantu bano bafuna obwetawuluzo mu mbeera eno eya corona. Tumanyi n'okumanya nti bannayuganda bangi nnyo abantu ne businesses beeraliikiridde kubanga ababeerawo ku mabanja ga banka, so tebamanyi ki kyakukola, tebamanyi ki kigenda kuddako mu mbeera eno. Tulowooza nti government yandibadde yatandise dda oba eyina okutandika kati enteeseganya ne zi commercial bank ez'enjawulo okulaba nti waakiri looni zino oba amabanja gano gabeera restructured oba gateekebwateekebwa mu nteeka ey'enjawulo ey'okugasasula abantu baleme kulegebwa nnyo nkaka. Tuteesa ne zino commercial bank nazo zisala amagezi agasaawo enkola ezifaananako nga loan repayment holidays eri ba customer baabo olw'embeera gye tugenda maaso okuyitamu. Twakirabye nti government yatandise okugaba emmere naddala mu bitundu ebimu mu Kampala ne Wakiso. Newankubadde embeera eyo enkola eyo nnungi, tulowooza nti enkola eyo einakolebwa mu ggwanga lyonna kubanga eggwanga lyonna lyaggalibwawo era bannayuganda bali mu kunyigirizibwa kyenkanyi mu bitundu eby'omu bibuga ne mu byalo. Tuteesa n'okuteesa nti embeera y'okupangisa mu Uganda eyina okuterezebwa eri abo abapangisa ennyumba ez'okusulamu n'ennyumba ez'okukoleramu bizinensi. Tumanyi nti n'abantu bagenda kufuna obuzibu okusasula rent oba okusasula sente z'okupangisa mu kiseera kino, naye tusaba gavumenti sewu enkola eremesa bannannyini mayumba okugobaganya abo abagapangisa. Bwe kiba kisoboka gavumenti yandi taddewo zi interest free loans eri abo ba landlord nabo okubagondezaamu. Okutwaliza wamu basebo ne bannyabo, tulowooza nti ekizibu kino ekya coronavirus ekyatuguddeko kino tuyamba ate okwongera okufumiitiriza n'okuba tooki mu mbeera gye tukulemberwa n'embeera gye tutuusibwako ebyo bye tulina okutuusibwako abo abatukulembera. Ebyenzijanjaba byaffe, ebyobulamu n'ebyenfuna kino ekiseera kituyambe okubitunuulira. Amalwaliro gaffe engeri gye gali mu kueiringa, engeri gye gali mu kuwenyera olunaku lwaleero. Bannayuganda bangi beeraliikirivu ekisobola okugwa wano e Uganda singa ekirwadde kya coronavirus kisimba amakanda ensimba gye kigasimbye mu mawanga ago ganagwa dda nga Spain n'amalala agafaanana bwe gatyo. Basebo ne bannyabo olunaku lwaleero mbadde wakola emirimu ebiri, ogusooka gw'okuflaginga off oba okusindika obuyambi obugenda mu task force y'eggwanga lyonna eya gavumenti, naffe tubeeko bannaffe kye tubayambako mu kwasaganya ono kaweefube okwongereza ate ku bye tubadde tukola okudduukirira abantu baffe. Ekyo tugenda kikola mu ddakiika ezidako entono ennyo, naye ate njagadde era nkozese ne guno omukisa basemu ne bannyabo okubanjulira omumyuka wange mu kulembera ekisinde kya People Power. Ono mukyala mulwanirizi wa ddembe oba activist, musomesa oba lecturer mu university ez'enjawulo mu Uganda gy'asomesezaako, munnamateeka oba looya, yakakasibwa banka y'ensi yonna nga mediator oba omukwanaganya. Yawummula naye nga judicial officer oba mukozi mu kitongole ekiramuzi. Ekitongole ky'ensi yonna ekya United Nations Security Council kwali nga expert oba ngo mumanyirivu. Mutendesi w'abatendesi oba trainer of trainers owensi yonna. Mumanyirivu oba expert mu IGAD oba ICE, mu IGAD ne ICGCR ku peace and security. Munnabyabufuzi, muwandisi wa bitabo ate muyigiriza oba mentor. Mukyala mufirika era nga memba w'obukiiko obw'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo ku mutendera gw'eggwanga national, ku mutendera gw'ekitundu regional ne ku mutendera gw'ensi yonna. Ate ng'era alwanirira nnyo okulaba nga babeerawo social inclusion
oba okuwa omukisa okunyigiramu abantu bonna mu ntambuza ya byonna ebiba bitambula. So you're getting that in slow motion. We'll flag them up. Allow me, on behalf of the National Task Force, to welcome you here to the Ministry of Health and to say a big thank you to you for the support that you have brought towards a good cause. The battle ahead of us is big, as many of you have been seeing, either through the various media channels or reading. The battle of COVID needs all of us to join hands together. That is the only way when we can win the battle. We have seen from different countries that no single people working alone can handle. And so I want to appreciate the People Power Movement for this gesture, for the people in the rural areas who are hungry. Even as we are responding to COVID, as you're very much aware, there are people who need food. And that is why the government went ahead and started food distribution, which will continue, because we don't know when COVID will be put aside and we say the world is now free of COVID. We don't know. It is a long battle ahead. And so every contribution matters from wherever it is coming from. And we want to pledge that this donation that you have made today, first of all, it will be declared to the National Task Force, even its value, and then it will be distributed to the people in the rural areas, as you have requested. That is where it will go. The women. Thank you. The women in the rural areas. Yes. We shall discuss and identify the area where to send it. If you want to make an input, we appreciate. We shall deliver the food there through the teams that are distributing the food. But on behalf of the National Task Force, allow me once again to say thank you very much. We appreciate.